The Final Channel. Be in the know. It is obvious to everyone that this persecution is targeted for only one individual, Kyagulanyi Robert Ssentamu. It is the Final Channel, Be in the Know. Esawe na mawege tuinawo ga mwana mulenzi Bobi Wine nechibi na cha NUP. Maulile gala ganti olunaku lwalero Bobi Wine agenze mukoti omusango ne gongoze bwayo okukayanira ddala ani mutufu nyini chibi na kino. Bobi Wine yachigula yachifuna mu bucyamu. Omusango gongeze dwayo paka nga 25 September 2020 ewe gujjo kutandika okuwulirizibwa. Naye nga tetunagendawo, Bobi Wine yasoose n'akeera olunaku olwaleero n'ateekayo ka video ng'alaga nti nno omukolo gwali ku Kakiri Gardens and Hotel we yalondebwa okubeera party president era n'ateekinga oath n'alayira ka video kankakuteereyo wano. Mwami gomba the party constitution and the national constitution that will guide him through his struggle for leadership. I hand him the national flag as well, so that he ever identifies with the national priorities. Kyagulanyi Ssentamu. Robert. Having been duly elected to the position. Of party president. Swearing. The name of the Almighty. That I shall bear true allegiance. To the national unity platform. And that I shall perform my duties. Without fear. Without malice. And I will, and all ill will. So help me God. Oyo yomukuru Bobi Wine. Onako radio nabadeka video nga kalaga omukuru ono Kibalama agamba yasubiziddwa yakasente yali akoze ki buli kimu. Naye waliwo wano akatambi nga Kibalama agamba ekibiina si kya kutunda, ekibiina tekigulwa, obeera memba n'omala n'otandika okufuna obukulembeze bw'ekibiina. Nako kanka kuwe. There has been reports that Honorable Kyagulanyi bought the party from us. That's rubbish, total rubbish. A political party is not a commodity for sale. And here you wonder which supermarket that sells political parties or where you can go and bargain to buy a political party. Political party is not a commodity which can be sold or bought on the market. It is not something which can own as an individual. You cannot own a political party as an individual. Therefore, it is a legal entity in which has its constitution and other bylaws. The comrades who are leading the party now became members last year, and we followed all the steps to change leadership. Honorable Kyagulanyi has never paid to us any shilling, any penny. I challenge whoever has that evidence of party having been sold to come up with that kind of evidence, and we shall challenge him or her. Ebyomukuru Kibalama webityo webiri. Ndowooza kkooti ejja kumala esalewo kiki ekituufu katusabe nti kkooti omusango guno egusala mangu nnyo ng'essaawa za nomination ez'Electoral Commission oba tezinaba kutuuka kubanga waliwo okuvuga mu kkooti n'omalayo emyaka n'ebisiibo. Naye essaawa eno ekiri ni pule ndowooza kyakulemesa Bobi Wine kufuna ttiimu y'abantu oba kkola kibiina kya byabufuzi kiyingire paalamenti ne ku bitundu ebirala eby'obukulembeze okufuna any leadership position nga ndowooza target eri yakumufuula kubeera nga bw'oba weesimbyewo oli independent tolina kukola organization yonna okitegeera
bavu miriranga nyo people power baga mangate yaina political organization iyo na gaburi omu wa mitachile reso gamba wogami power nobera na ye ato musajja wagezeza ako okufune chibina obo kutwala ebintu mu political we eri justifiable by the constitution hati na yoye ringa eremeseddwa. Anyway, ebintu kirungi biri mu koti, katusubire nti koti kumulundi guno, ejja kusalawo ebyo byennyini abantu bye bagisuubiramu, salira ku mazima. Salira ku mazima, buli omu amanye nti amazima ge gakozeseddwa, Bobi Wine ekibiina ekiba kimuvaako, kimuveeko mu mazima, bwe kibanga akitwala, akitwale mu mazima, akitwale mu mazima. Ndowooza, katudde ku story endala. Story endala eriwo, Brian White Foundation, kigambibwa nti, eyinza okubanga yagaliddwawo olw'ensonga teyakola validation NGOs zirina okukola. NGO buli mwaka erina okukola validation. Brian White yalemerera okukola validation ekikulaga nti foundation eno erabika tekya existinga. Mujjukira emisango gya Brian White, wakozesa abaana, abaana watukozesa, tewatusasula, watukabasanya. Bindu bingi, Brian White nagezaako awo n'abeerako omulwadde, Bad Black n'avaayo n'agamba obulwadde bwa Brian White, kazannyo buzannyo, atya misango gye n'obwavu bumuluma. Brian White paka bwe yawonako awo nakuwa story nga Brian White akulaga avudde ku oxygen tank, nga kati atambulako tambulako, naye tetunnamanya mugagga kyaliko, alabika mafia yabatyamu, tetumanyi kyaliko. Amawulire ge tuzzeemu okufuna okuva Brian White galaga nti nno ekibiina kino si kuva Brian White, okuva w'omuntu ali in charge of NGOs. Galaga nti ekibiina kino oba foundation eno essaawa yonna yandibanga eweddewo oba eggaddwawo. Brian White Foundation kyekyo ekiriwo kati. Simanyi ggwe ayinza okuba ng'omanyi Brian White kyaliko, mulwadde, yawona, biki byonna, osobola okuwandikawo comment n'otulaga nti kye kino ddala ekigenda mu maaso. Naye nga kati amawulire galaga nti Brian White Foundation essaawa yonna yandibanga esaanyeewo. Bwe tweyongerayo, waliwo solo gye nakolawo ne kugamba mu bitundu bya Bukoto ntinda bikyeno amabaala gakolera ddala era olunaku olwajjo wabaddeyo house party. House party eno yabizadde poliisi n'ekwata abaana bangi nnyo. Kansooke nkuwe ku ki ekyabaddeyo mu Bukoto eno. Ekitundu baŋŋambye kyabadde Bukoto. House party tulabe kyekyo ekyabadde ku house party. Of course, the girls are more vulnerable, they can't run. Abaana bato by'ebya ssennyiga omukambwe balabika babikooye nga kati amabaala engeri gye gali maggale abantu bazze ku house party. House party twali twazimanyiro ez'okubeera nga house party zibeeramu nnyo ebintu by'obuseegu eby'enjawulo by'otayinza kukolera mu public place ng'ebbaalo baki. Abagagga abamu beekolerayo house party ne baleeta abaana okuva ku kampasi ne buli omu. Bingi bikolebwa mu Uganda. Ebimu w'obyogera bisobola okukubya emiggo miyitirivu naye nga ggwe kimanye abawala bangi nnyo abeetunda ku university wawa batera nnyo okukimaliramu house party. Ne babeera nga balina enneeyisa gye beeyisaamu nga balinga abatali ku nsi, teri tteeka libafuga, obuseegu ne bubanga obuseegu. Kati abaana baabo baakwatiddwa, abo baali ku Kira Road, poliisi ebatwala bangi nji abaana bato. Simanyi, yonna kuteredde akanunga Franka Gashumba agamba mulindeeko okugula amasomero. Naye nandirowoozezza oba bagula amasomero. Waliso gye nabadde ngoberera ng'abaana bafunye embuto mu lockdown eno. Bangi nnyo kuva ku P7, abaana bazannya emizannyo bagiweddeyo, basomedde ku TV biweddeyo, kwegamba kati abaana bazuukuka buzuukusi, obulamu obutaliimu kusoma buba n'ebikemo bingi. Jjukira abazadde bagenda okukola okuyiiya akasente, kitegeeza tebalina budde bwe abaana waka, abaane waka nabo baluddewo nnyo, tewakyaliwo kya back controlling. Baali bavuddeyo bajja ne waka ne bamukola naggwayo ne basoma ku TV n'ebiggwayo, kati obulamu bwafuuka obalinga miti. Simanyi ssennyiga ono omukambwe yatandika okutta Abannayuganda, naye ndowoozaamu oba abaana bwe babata okuddayo ku ssomero kiyinza okubeerako kale kuba obulamu bungi nnyo obwonoonese n'okusinga ssennyiga omukambwe ndowooza bwe yanditutte wano mu Uganda. Ikalowoozo simanyi gwe kyokirowoozaako.
But I think emyezi mukaga ngo mwana ali waka akola homework na mara nasomera ku TV na bimara nasigala kuononeka bwononesi. Jukira holiday ya December fe twasomeranga yebere mpanvu myezi 3 nayo gendo okudda kusomera ngo lingira asanguse ekirungi ntino obera oyingira kibiina kipya naye bange lyo gwanvu nnyo noza government president agenda kwogera olunaku olwa Sunday yabadde akwogera lwa mukaga olwenkya naye agenda kwogera ku Sunday katulaba oba alinawo ekyenjawulo kyagamba abantu kubanga gw'omuggalo gwalaika abantu gubanyiye gubatamye life should go back to somehow normal. Of course tisobola kuddayo ku normal but somehow normal kubanga kati ate senyiga omukambwe alabika obulumi bwalese bungi okusinga yeke nyini senyiga omukambwe. Anyway, kiri kya bulamu kino kya nebukinera kya bulamu kuba omwana afunye olubuto mu P7 oba mu senior 4 oba kyawo waliwo yandibadde atudde senior 4 n'ogamba kale ye baluwa agifunye nga kati tagitudde afunye olubuto emyaka giri 3 giyinza omufiira obwerere bagenda okugulawo abaana okuddamu okusoma ate ng'ayonsa nga takyasobola kusoma abase obulamu bwe bonna. Anyway, sigenda kusukawo wano ngezaako obugezi kugamba nti no the final channel twina project gye tugenda okukola Happy Faces Give a Smile project nga tukolera wansi wa NGO gye bayita Kawechpa we tugenda okubeera nga tuyambako abantu abalinamu obuzibu mu byendya mu byekyo mu bulamu obwa bulijjo. Kankwe ka video kano. The final channel emikwano n'enganda wano baitawo Buffalo mbatumidde mwana abali Uganda watoto ya Congo abali Rwanda abanyarwanda mwese ndabaramukije abali Tanzania jambo bwana mbatumidde mwana abali ya kubera the final channel subscribe ya eno ye Buffalo Justin Baneta amusamu Justin namuyomba kitegera ya subscribe comment share. Bwoye na inaka video ko ngo yakaluka wezano kuda final channel chintu chiri very simple ogenda bugenzi kuda final channel Facebook nolaba EDDH gamo final muluzungu channel muluzungu 256 nogenda kwa about nojake nambe yeri 0705880708 video zijali ku Facebook nobenango nsindikira ka video ko mbagamba mwe nabanange mikwano jange ba subscriber ba followers buli omuntu yenala baka video kano nkusaba tukwatire ko mu campaign yeno tubenga tusobola okuyamba abantu bano by December. Tugenda kitandikako naye nga roll out ndoze inzo okubeera nga ddala ya December. It is the final channel. Be in the know. Ye slogan ya fe empya. I'm out. Fe empya. The final channel.